gwaliro lwa kubiri enaku z'omwezi abiri mu bbiri omwezi ogwokubiri bbiri abiri mu ebiri kwaniriza ku CTV yonna gy'osinzira okubanga otweyunzeko akamugezi k'olunaku olwaliro weebale kugiraba wamu ate n'okugyekuumirako akadde konna n'olwaleero enjuba egolobye nze Simon Chris Makanga. Agolwaliro tandise na mawulire gannaku. Poliisi etandise okunoonyereza ku kivuddeko omuliro gukutte essomero lya Good Times Kawaala okukakkana ng'omwana omu afudde. Wabula wabaddewo okuwanyisiganya ebisongovu wakati wabaddukanya essomero wamu ate n'abazadde abadde baagala okuyingira essomero okulaba ogubadde. Omusasi waffe yalina ebisingawo. Omuliro guno gukutte ekisulo ky'abayizi aba P5 ne P7 kigambibwa nti gutandise ku ssaawa nga 5 ez'ekiro ekikeesezza olwaleero. Abasomesa n'abadduukiriza abalala bagezezzaako okutaasa abaana obutafiira muliro. Naye mu kakyankalana ako waliwo omuyizi ategerekese nga ye Matthew amanya abeesimattuddeko bw'atyo n'addayo mu kisulo okutaasa ebintu bye ng'era eno tavuddeeyo. Oluvannyuma mawulire g'okukwata kw'omuliro guno okusaasaana abazadde babukeereza nkokola okulaba ogubadde kyokka kye babuuseeko abakuuma essomero lyonna abalikulira bwe babalemesezza okuyingira munda nga bagamba bayinza okutaataaganya okunoonyereza. Kino kitabudde abazadde ne batandika okuwanyisiganya ebisongovu n'abakulira essomero. Nga wano abakulira essomero bawaliriziddwa okusimbisa abayizi mu bibiina ebyogerwako ennyiriri okubalaga eri abazadde basobole okukakkana emitima era bangi ku bo balabiddwako nga bakwata ku baana baabwe okukakasa oba bakyali balamu. Omu ku bannannyini ssomero lino Matia ya Seruwagi ategeezezza nga bwe bakoze kyonna ekisoboka okulaba nga bataasa abaana era ono w'asinzidde okusaba bazira kisa okubadduukirira. Abaana abo ng'essomero tugenda kubakumaakuma tetujja kubabawa naye tugenda kubakumaakuma beeyongere n'okusoma tugenda kukubira abazadde individuale mutuyambeko mubaleetere ku bintu naye embeera sebulodi meeya kituufu enjaga yabaddewo naye tuli eri under control abaana baffe basoma. Oluvannyuma abakulembeze mu kitundu kino nga bakulembeddwamu omuloodi meeya wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago ngaali wamu ne meeya wa Rubaga Zakari Mbeera Zeemawura batuuse mu kifo kino okusaasira abayizi n'abazadde. Lodi meeya alaze obwennyamivu olw'omuliro okuddamu okwokya amasomero ekintu ekyeraliikiriza abazadde n'abayizi. Okusinziira ku Lodi meeya KCC egenda kulwana waakiri buli ggombola ya Kampala ebeere n'ekimotoka ekizikiza omuliro. Kyalina obuvunaanyizibwa bwa fire brigade response yayo kitukakatako ofcourse naffe muteeka nga KCC okulaba nti twetaba mu kulwanyisa omuliro n'ebikola ffe tetubirina birina fire brigade ate eri wansi wa poliisi era emirundi mingi twadde tukolagana na fire masters n'abantu kimomu twali twagala poliisi tetwateekawo nti buli division wabeerewo fire brigade nga emotoka biri ku division level. Ono era asabye ekitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mazzi ne Kazambi ki National Water and Sewage Corporation okwongera ku materekero g'amazzi naddala mu bitundu ebirimu abantu abangi. Ze bayita water hydrants mu buli area naddala zino ezirimu abantu abangi kubanga nkitegeddeku kati wano nti eri okumpi eri ku Chase Johnson webasobola. National Water kyangu nnyo okubatuwa water hydrants. Water hydrants mu Luganda ndowooza tuziyite ttaapu naye nga si ttaapu eza bulijjo okuteeka ekidomola ziri zina pressure y'amaanyi nnyo nti mu kaseera katono nnyo esobola okujjuza ekimotoka pampinga amazzi mangi nnyo olukisumulula bwete ekimotoka nga kijjulirawo ku speed kubanga
Omuliro gwaka ku speed ya kizungirizi naddala mu mbeera eno ngeri mu falisobulange nti masuuka n'ebirabo. Omumyuka omuduumizi w'ekibinja kya poliisi ekizikiza omuliro Hassan Kihanda naye abaddewo era nkakasizza nga batasobodde kutaasa muyizi Matthew Amanya. Naye akubiriza abantu okubeera obulindaala ku bubenje nga buno obw'omuliro. Naye abamasomero bonna tuteekemu amaani okwewala kubanga kati amafumiro gakwata muliro bizibukata muliro sawa zino nawe kenyini boba webase n'okwebika luzi kugaana kubanga ebbugumu lingi omuliro kasita wabeerawo bugumu niwabeerawo ebisobola okwata omuliro niwabeerawo empewo manya nti sawa zino omuliro kusobola kukola ki busobola kubalukawo because of the hot temperatures now we expecting omuliro sawa zona kaba kantu katini nnyo embeera eriko. Okuva okusomola kwa ddamu nga January 10 amasomero mangi gafunye okusoomoozebwa kw'omuliro ng'era agamu gafiiriddwamu n'abayizi. Okunoonyereza poliisi kwe yakakolawo ku muliro guno kwazuula nti omuliro ogumu guvudde ku bulagajjavu ate omulala ne guva ku mpalana n'okuvuganya mu masomero ag'enjawulo. CTV enjuba egolobye mawulire gannaku wabula tusasira famire yabo abafiiriddwa omwana waabwe wamu ate n'essomero okufiirwa ebintu ebibalirwamu obuwanana bw'ensimbi.